bwakya tokkiza abantu bafamire kulamu mulambo gwabwe. Wabadde wakasatira omupiira zone Namaso Makindi Ssaabagabo abooluganda lwa Sarah Nanchi ow'emyaka 14 eyajja okukola obwayaaya emyezi 2 egiyise bwe yafudde nga bagamba nti si bamativu niyo babategeezezza. Nakoma okwogerako naye olw'omukaaga nga ngamba ayagala emitwalo 8 babosi be bamubanja emitwalo 8 kyemba nekanga ne muka kiti omwana bamusibye wabali batugambye nti omwana bagenda mukola ki bagenda musiba ntateoza mwana kumusiba nti bankubidde nti omwana afudde. Twagala bwenkanya kubanga muganda wange sente zatubulako ne tugamba nti nagamba baba omanyi ezimuweerera baba omanyi kanjira noonyayo buli munkola ate naffe nga tetuli bulungi. Bagamba nti ekisinza okubaluma kwe kubasibira ebweru ng'ate be bamu ababakubidde essimu nga babawa amawulire g'okufa kwa Nankya. Omwana basemutte babegayira omwana adde waka bamuleme. Bategeeza nti waliwo wa famire eyabakubira nga bategeeza nga Nankya bw'atandise emize gy'obubbi wa ssente oluvannyuma lw'okukizuula nti yababbako emitwalo 15 n'agulamu essimu. Abooluganda bwe bakubira Nankya essimu n'akkiriza nti yazibba wabula nga yasulako emitwalo 7 nga wabulayo emitwalo 8 z'abadde ateekateeka okumalayo nga bazisala ku musaala gwe. Ekizzeeko nti mukama wa Nankya okubakubira essimu nti bano ne muwala waabwe baleme okubakozesa ensobi era mu kiro ekikesizza olwaleero ne babategeeza nga Nankya bw'afudde. Omukyala we nasembye okwogera naye ku Sande yangambye we tuba tetuleze ezo ssente tugenda mukozesa ensobi. Bagenze ku poliisi y'e Katwe gye bafunye kabangalize n'ejjawo omulambo okugutwala mu ggwanika emulago okwekebejjebwa. Abooluganda bataamye bwe balabye omulambo gw'omuntu waabwe nga bagamba nti bamutta ne bamusibira mu kiyungu. Bategeeza nti si kya bwenkanya okutta omuntu waabwe ku ssente ze badde basobola okusonda. Olw'abantu okukalambira poliisi ekutte nannyini maka gano Kasozi Michael abayambeko mu kunoonyereza. Ssentebe w'ekitundu Kapumba Godfrey akubiriza abakozesa bayaaya okwegendereza n'okumanya famire zaabwe olw'ebyo ebiyinza okuddirira. Koze kiba kirungi n'omukozesa ng'omanyi obuvo n'obuddo bwe ewamugye waabwe wa n'obanga oluzigana nati n'abantu. Omuwagizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango agambye nti batandise okunoonyereza ku musango guno nga balinda alipoota enaava emulago. Twagala kukubiriza abantu mulanga oba olina amawulire gonna gomanyi nga ayinza okutuyambako mu kukola okunoonyereza kwaffe gye tuli mu kukola kati. Amawulire ago tuleetere mu kyama genda okwase oba oyogere ne OCCAD wakati omuwa amawulire ago. Akasiza okukwatibwa kwa Kasozi nga bakwongera okubuuza obuzibu bwavudde. Twamututte kuyogera okumubuuza kubanga ono omwana yafudde mu nnyumba ye katwagala tunnyonnyole okusingawo kyatubulidde. Yudaya Namyalo yakusakidde gweno ku Lwabukedde TV.